Pastor Aloysius Bugingo owa House of Prayer Ministries avude na sekerere abo abogera nti yega na Susan Makula ngabo chimanyi nti oluvanyuma lwa Pastor Bugingo kuvayo na gama nti ye Susan Makula tamu introducing nga komba zaddebe atete bakolanga mikolo ja kwanjula bana Uganda batandika kuvayo ne bagama nti amwega nyemisa na tuku wabula gama nti abo abasekerera tebamanyi kibaliko the buzz UG tukugama subscribinga onyigene ukadeka notification osobolo kwa wangu funa updates zona mu entertainment, current events na sports. Mabega kwa Pastor Bugingo, oluvanyuma lw'okuvaayo na gama nti Susan Makula, tamu introducing nga komba zaddebe, atite bakola nga komikolo ejo kwa anjula. Bana Uganda bavaayo ne bagama nti omusajja yeganye Susan Makula esio nange eraba, amweganye misana tuku. So, bana Uganda bavaayo ne bagama nti omusajja ono, cheo nsokula banti pastor, atambulira kubulimba, nga bantu bamanyi ekituufu, ayagala kubuza obuzaba na Uganda wabula oluvanyuma lwa Pastor Bugingo kuvayo engambo zibadde zikyatambula abana Uganda badde bakyogera nti omukazi amusuddeyo kati amaze nakiriza nti yakole esobi ngabo kimanyi nti lawyer Malema Birizi yatwalayo musango mu koti yawabira Susan Makula ne Pastor Bugingo era enakuzo mwezi abiri mulumu guno mwezi gwenyini bagenda mu koti wabula Pastor Bugingo yabagambye nti ebyo mwogera bya bulimba era ku lunaku lwa over the weekend ku service Pastor Bugingo yayimiridde mu maaso ku katuti naita Susan Makula namuhaginga nagamba nti tewali ekinza kutuwa ulanze ne Susan Makula agamba nti mbozi kufa koka na ye Susan Makula wange era agamba nti yeunya embata ezogera nti yasula o Susan Makula ya mwegana so yamuise ya maso na muhaginga ngageza kulaba nti alumi abayayi ye Pastor Aloysius Bugingo wa House of Prayer Ministries na yaga manti abona abogera nti yasula o Susan Makula ya mwegana abeunye bebogera bya bulimba tibamanyi bebogerako wobula yaga manti ye ne Susan Makula love yabwe echali yamanyi echakula era temusobola kuba separatinga. Pastor Bugingo agamba nti Terry asobola kubaawula ye ne Susan Makula. Oye Pastor Aloysius Bugingo wa House of Prayer Ministries na ye ennaku z'omwezi abiri mulumu bagenda mu koti. Malema Birizi lawyer Malema Birizi agamba nti Pastor Bugingo osaga. Omusajja kyanoonya obujulizi era nga bumukimanyi nti emabega kwawo lawyer Malema Birizi yasaba UCC esabe TV ya Pastor Bugingo ya Soul TV bu clips bona oba video clips ezakwatibwa so oyelo ya Malema Birizi ne Pastor Bugingo ka filmu kabakachi agenda maso na kugama ntikana ka filmu kabutundu a love story the buzz yuji kwa chali mwena amazo kusubscribinga big up namwe abata naba kusubscribinga ngena basaba nti musubscribinge munyigene ukadeka notification a umsobola kwanga mmanyabu chimu ngabu chigenda maso mu entertainment current events ne sports.